teri amanyi kintu kye bayita people power. Oyinza okugenda ne nupu ndabye yabawoza Mpuuga for president 226 ambulera kebere nupu tusobola gikulekera Mpuuga okumanya tuli bazibu nyo n'ekitebe tusobola kikuwa Mpuuga amazima kasita tubanga tusigaza gwe bayita Robert Kyagulanyi Center aka Bobby Wine n'ekitebe kiri kavuli bobo shaga tusobola kikuwa Mpuuga n'okituulamu n'okwatira bendera kye bayita National Unity Platform People Power n'esigaza Bobby Wine if you joke. And this is a serious note. Nkubu ila Mpuuga. The choice is yours. Like omkule mbeze ku last paragraph. Agambe, the choice is yours. Kubanga na yeta manje yava. Neye nyite yete. Ya kugambe na yevo olaba anga. Si, ate le kankubuye na kugamba. Ono chagula ni mutukirifu. Ntinaba kula na yeva bebe kuru. Abamu manyinga achari wa 13. Teba mwina kuwa dea de zero. Mpuuga tujire yuko ku. Yes, bulijo muwaza anti. Anti presidenti hama ka. Museveni ya jimuwa. Kati Mpuuga tujire yuko kubuka kafu. Kupa ote kwa kubo manyo buka kafu. Tujire yuko kubuka kafu anti hama. Hama ka. Museveni ya jimuwa. Bulijo mtu gamba gundi. Bobi wani ya kwa ya Museveni. Mpuuga ite yuko kubuka kafu. Wabuku wa kuchagula njiba na yomutu chaise. Ite yuko kubuka kafu. Tugame nti haa. Gwenga bulijjo kukutanona abantu gwe bataagala tuterewo obukakafu fo obukakafu obwo tubuyina banenge tukuyinako bwino gwe wakkiriza gwota nakkiriza naye nga mutuufu kubanga n'amasasa agaali gagenda okuba pulezidenti e Masaka mu nnyindo wagayinamu omukono mwatuula mwenna aba DP nga mwagala okusanyawo ekibiina kya Buganda oba babakuza mu nkoba za mbogo nga babagambye ekyo mulina okukola simanyi nti musanyawo ekibiina kyangu eyo nkoba za mbogo eteekwa okuba ya Museveni kubanga mwena be bagulumize okuvira dda kuba yasirukwago mwerabe kiki kye mugase ku Buganda mwete muswala kiki kye mugase bankoba za mbogo ku Buganda buchanga mugrooming wanga azi nkoba za mbogo candidates kichiche mugaseko ku Buganda mutunule kabaka bwe mumukoze bwatunula mumutunulire ddala bwe mtu bwe mufanana kumulembe gwa mmwe Mpuuga ba Mathias bagundi bakatikiro kabaka bwafana nye bwacho ninga tali miaka 8 kae tuinzo gamba nti oba yatomerembwa abatomerembwa bonna bafanana bwe batyo bafanana bwe batyo kusente zaina kusente zilye mmengo baina fanana bwe batyo nga kabaka bwatunula mwe mulowoza tuli basiru werimbise Mbuganda mbera mukuba Buganda era nze sibira na bantu bakuvuma katikiro wangu oyo katikiro ye nyini nyini aina omusango kubanga kabaka afanana bwatyo mukama wo kubanga afanana bwatyo omanyo yinza okubanga olesa abaana bo mumaka g'omusajja oba omusajja ngalese wa abaana be nagenda okuba ekyeyo agenda okudda omwana yali omunene nga afanana bubi ani abeera accountable Wewe ya mulekera. Ishitigizu umwano bade tumulabirira. Ato umwana taina segenda kwe gulira mmeleji. Aliebi ya subula mula mula mutu nuzabununji. Sigamba kubera munene. Na yu kabaka yenyini ya ruzinga weiti. Orusuruafa. Naka duwalinga nga wa miaka chikumi. Chichiche mwamu kola. Kumulembe jamwe mweba. Nkuba zambo kube mutu tendera mwaguru minga hapa kufuzi. Muteko okubwa mwagamba nti tugenda kusanyawo kye bayita Buganda nga tuviira ddala waggulu ku kabaka.
kati ato tuvira yo tugamba mbo simanyi kabaka nzera sibira na bantu bavuma bayisamu kabaka mazo oyo na ye bamwenyumiriza munti achali kabaka bwatunula bwatyo oyinzo tugamba nti oli proud of that kabaka bwatunula bwatyo bemwamufuula kabere outfit baba ayambala omanyi okwebbirira obwebbirizi n'ayambala n'afuluma. He's not organized. Tasoka na kusoka kubera organized nti ugenda kubera mu public mukama wafuruma. Yenna afuruma nga ayambadde bivumba ekitegeeza nti alina okwebuza abuza okubayitako. Gwe ekyo mulowooza tetukitegeera. Alina osooka okwebuza abuza kuteekako zitopi n'ayambala ebisaatisaati ebipalipali omusipi. Okumanya banne basajja mwete muswala n'empale kabaka gy'ayambala essaawa eno ku butono bwaliko temutuuka. Muddeyo omulabe ebifaananyi byeyaka ekubyawa eno ng'ali ku mwalo. Empale agisibye bw'ati obukondo bw'empale asibyemu omusipi, omusipi gwe gulina okukwatirira empale. Are you not ashamed of that? Kusendeze mukola ku CBS lwe mba mugamba ya kabaka. Ya Buganda. Kusendeze mukola kweni BS wemba mugamba ya Buganda. Kusente ezidye mengo ezidya singa kabaka inako umutemwa. Lwachi temumufuni lango ezi mutuka. Oke kati mutini. Lwachi achaya ambalango ezi abanene. Basajja mwe. Aba taswala gasajja agakuru. Muine nkwe. Muine mkwe basajja mwe mutunulire kabaka engweze mumuteekamu zaine saawa eno za mukabaka oli eyali omunene which means n'omuntu kati amukolera shopping taliiwo kubanga omuntu bw'osala size okay yalwala twakimanya niyasala size afulumye mbantu afaanana atya agenda kuvaayo nga afaanana atya. Tufana nchicha asindike weru, bananga achisindika fawa, gezi tuchifuna. Nchinengu ye ayambala omusipi obukondo bunene, bwe mpale. Nzisara sula genda kola shopping, ningula lugoye lungwa, lundege ya weru. Era manya ntikati ingezize, yes, mbade waliri kusaizi ya sate tu, kakati nsobolo kwe yongirako. Kabaka afuruma. Mpala ajitaddemu, ataddeko kitopio bacha mitwali ibiri, abuza baleme kulaba nti yafurumye. Mamuloza titutegeera. Atovayo, muze sibeera mu kibiina kiri ku kabaka ne katikiro. Twala katikiro kubanga, taina nyonyo kya makulu. Kuba mwena mwebe bamu. Gwe woziriridde kati ye katikiro ayinza kulya zengana. Owange, Mpuuga, mbuulira gw'oyita naye. Woziriridde gwe Mpuuga olwo katikiro ayinza kulya zenkana wa? Mwavaayo ne mutuula ne musanyawo DP. Ne mugamba kaakati Museveni ateekwa okuba yabayita mwenna. Mugamba kati tusigazaawo tulinawo DP tulinawo FDC. Okay. Mau, tuuza abantu bo bagabe. Ha, mugenda okulaba Kyagulanyi ajje Kyagulanyi tannafuna. Awo Mau n'ayisa statement n'abaga essomero litalina center number. Olwo nupu teriiwo oba okitegeera. Nupu n'etondebwawo ne bakyekanga kibiina weekiri. Ani asobola okugenda nti abana abakuubagana naffe andi twabateekawo dda. Kati olwo DP broker erimu Mathias Mpuuga ono iya silukwago baani bonna ba DP broker. Tukoze tutya? DP broker kati gwe gende ni gwe iya silukwago oli munene soko sigale. Kati gwe bw'osigala genda mu FDC. Nze Mau nka nsigale wano. Nsanyizewo nsitule ekibiina nkitwalire ddala mu ki? Mu NRM. Mwe kati DP broker muyingire ekyo kye bataddewo ekipya huyu amakya talina kyayiza bakola muyingire eyo mugende. Ne bayingira. Bannange FDC, tenaweza wadde ekisanja ekimu, lukwago yagimazeewo.
yajimazeewo. Aba basajja abo bapawu mubalaba baalya sente era baabitegeerako ne basiriikirira. Kati kye babadde baagala okukozesa Kyagulanyi nti Mathias Mpuuga alye sente Kyagulanyi azitegeereko aveeyo yeewolereze nti ah, mukama wange yazitegeerako sente. Samuwaaka nti naye ayinza okuba naye yayita emabega naye ne bamuweezize. Nze nnali azange ekyo kye mubadde mubala. Mbasekeredde muwala w'abafu. Ekyo kye mubadde mubala nti olaba nze yanzikiriza n'endya ebitaano. Okitegeera, nze olaba yanzikiriza n'endya ebitaano kati golooza ye yali ammeka. Ekyo kye nnyinza obbagamba polo jangu oteeseeko naawe bw'oba w'oli n'owamanya. Manya oli munnankyukakyuka munnange. Naye nga nze Mathias njagala okumaliriza nga nkugamba pulezidenti akugambye. The choice is yours. The choice is yours. Mujja musalira omusango mukole mutya but to the end of the day. Ekibi kisigala kibi. Mathias bw'oba okyayagalako obuntu, bw'oba okyayagala okubeeramu ensa, abantu abatono nnyo ngaffe abamanyi ekisonyiwo. Omanyi akubawuwa akubawumba. Bw'oba okyayagala okufunayo akatiibwa akatono k'osigaza. The choice is yours. Kale sente ziri awo mu kamishona nnyingi. Nupu singe kugobo zaako ki. Njaa esobola okungoba. Ozaako ki nti ngenda masomero gange. Okakasa ogenda genda otule masomero gwe. Ogenda okubeera mu lofaamu gwe. Ugwe. Obadde onoonya safe landing mu NRM. Kubanga mukama wo akulaba nti omulimu gwe yakusindika okumenyawo NUP gwakulemye ate nga akwetaaga. Akwetaaga. Kati era nakino eno kyali mu pulaani nti singa olemererwa ogenda tuleetera ya abawagizi abali emabegawo. Wabula mugende ne DP yammwe. Mugende n'abafuzi bammwe. Ffe twetaaga baana bato. Twetaaga nga bwe mulaba nti twagala Uganda mpya. Buli muntu ajja twagala mupya. Kubanga abakadde mugenda tuggyamu entondo. Mwe mulowooza muli batuufu naye nga muli mubakyamu n'ebi mu nsobi zammwe. Ffe tetwagala kutuggya minoko. Kutuggya mize. Omukulembeze waffe bw'aba yakulemye okusaanyaawo. Manya nti aliko Katonda. Tula wansi Mathias weenenye. Kubanga obadde osobola n'okuyita Kyagulanyi n'omukola ekintu. Nendowooza wagenda okulaba ng'aliko amaanyi ga Katonda. Aliko amaanyi ga Katonda. Ekyo kyokka nkubuulire. Bw'oba obadde tokimanyi, kimanye leero. Nkyo Kyagulanyi tali yeeka naye yennyini akugamba. Naye yennyini teyeemanyi. So tosobola kukeera kumakya n'olwanyisa maanyi ga Mukama. Agamugudde amasasi okusukka emirundi egyo. 5 times. Bagakubeko naawe ogawubuke. Mathias Mpuuga. Bagakubeko ko naawe gakuwuke. Can you? Gwe waliwo yali akwegezezzaamu okutta. N'akulemwa. So mwandikozeseza kye bayita common sense. Ng'obudde bukyali. Nti olaba omuntu omwegezaamu omulundi ogusooka ne gukulema. Ogwokubiri ne gukulema. Ogwokusatu ne gugaana. N'ogwokuna ne gugaana. Aha. Kale. Kamba si bule ba comrade naye mubeere bagumu. Buli omu asigale waali.
Chenyinzo kubasaba ba comrade, kasitoba ngo yimiride ku mazima. Bera muwetegefu kuyimira bwogo. Kubanga not everyone yagulumingibwa kuyimira ku mazima. Not everyone nti yagulumingibwa kusigala ku mazima. Mbere bulungi mwelaba.